Kkooti yali yayise ekiwandiiko ekiyita mufti wa Uganda Sheikh Ramadan Mubajje mu kkooti e Masaka olwaleero, wabula talabiseeko kwe kusindika pulida we Farida Nkizimana. Bannamawulire tebakkiriziddwayo munda omusango gye gubadde guwulirwa, wabula oluvannyuma tutegedde ebivuddeyo. Enjuyi zombi kkooti ekkiriza basooka okuteeseza wabweru wa kkooti era bakkaanyiza nakyo. Yeah, and mediation in all matters is good. For us, the plaintiffs, we have appreciated it. Since it is a request from the defendants, we think they have appreciated where they went wrong. Yasin Kakuru, Ssentebe w'akakiiko k'ettaka ly'obusiraamu Ssembabule, agamba nti balina essuubi nti bandifuna obwenkanya mu kuteeseza wabweru wa kkooti, wabula beetaaga kimu ttaka. Tusanyuse ku lw'oludda lwe engeri gy'akwataganye n'omulamuzi, kubanga bali oludda luli bo badde baagala nti mediation zisangulewo byonna, kkooti eyimirizibwe, emisango giyimirizibwe okugenda mu maaso, basooke bamalirize ekya mediation. Naye omulamuzi n'agaana n'agamba mediation ebeerezeemu n'omusango gubeerezeemu. Sheikh Siraje Mudde, Ssentebe w'akakiiko akalwanira ebyobugagga by'abasiraamu, ategezezza nti beewuunya engeri abakulu b'obusiraamu gye baafutyankamu ne batuuka Ssembabule ne babatwalako ettaka lyabwe ate nga nabo beetaaga okulikozesa. Aganye mediation okubeera nti tuzitwala e Kampala era ziyina kubeera Masaka. Lwaki omusango gye baaguddiza n'ettaka baali lye baatunda liri Masaka mu Ssembabule, n'olwekyo ebintu biyina kubeera Masaka. Abasiraamu abalala batubulidde kye beetaaga mu kukkaanya okusabiddwa munnamateeka owa Mufti Mubajje. Ffe tetulina tabu nakyo, n'oli bw'amala okutunulamu n'alaba nga kyetaagisa tukkaanye, naffe tugala tukkaanye, naye ng'okukkaanya kwaffe twagala ettaka lyaffe lituddire. District Card wa Masaka Sheikh Badru Huzairu Wasajja Kiruuta asanyukidde ekikoleddwa kkooti n'agamba nti okukkaanya ky'ekisinga obukulu, kubanga tebaali agadde kulaba nga abakulemberwa ate basika omugwa n'ababatwala. Kigambo kya makulu tukisiimye nnyo, nze ku lwange nga District Card Masaka Bazimalire nkisiimye nnyo, ate nekakasa Mukama waffe waggulu ateekeddwa okukyagala, kubanga bano bonna abawaabi yabakulembera baana be batabani be bazzukulu be. Kati singa kiba kifudde mu mbeera y'ekkooti nti kati kwasazeewo okuliyirira ekkooti esazeewo omukyala gusinze bano baliyirire, banaaliibwa naki nga baliyirira ani? Mukadde waabwe. So mu mbeera efaanana bw'etyo, ekyokutegeeragana wano wabweru wa kkooti kyekisinga okuba kiki ekirungi? Okuteeseganya kwe kusinga obulungi okusinga okusigaŋŋana omugwa. Era nsuubira nti kino ekikoleddwa kijja ffenna erudda n'erudda okutuusa ku buwanguzi, era tuddiŋŋane tutambulire mu busiraamu, kubanga ekirungi nti ffenna tuli ba Uganda Muslim Supreme Council. Omuwandiisi wa kkooti Julius Chaka Balole bano abasabye okukomawo ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwokuna okulaba we enteeseganya we zinaba zituuse. Ssentebe wa disitulikiti y'e Bukomansimbi, Fred Nyonyi.